Mbaniriza ku YouTube channel yange Chef Josh Omusiisisiisi. Era ng'olunaku lwaleero tutandise episode yaffe ey'okubiri. Ngenda kusaba otambule naye ng'oli nawe naliko ngenda kusaba osubscribe nga watona subscribing era oba tewalabye episode eyasoose omaize olaba eno ddayo olabe wagye twatandikira. Ngenda kusaba olikinga episode ng'ogirikinga bambi otambule gende ku muntu omulala. Kwata otwale Mukadenze zino ojja kunkolera. Nzi wano omaze. Tuyite wano. Kadete lukube. Asalirawo. Pizza. Mama. Mitulese na mutwala. Nzije. No mukade kyobula naze ne bana abakadde. Kati gwo muvubuka nga tetwagala kubonyabonya. Wino sikirunga bujireri. Kadosa tu twetaganga mmeka. Ita muhimu. Ani zenyize Kansangwa Barasebo gwe omulugwala Dan Ulagwa komyato orofe. Mukade n'ebyayi. Ezijamala. Ezedene ezempombo. Obumpombo tusala bufanana butya. Tugende kati muri mu kisubi. Sebo yambo sendagala. Kali. Okay. Akitegedde. Kadi buno buno oluwombo. Kayulise. Kwata sebo. Ebuba bwakubaka ekitegeeza mukadde. Tekadina kuyiri. Engatto ya kaddo. Mukadde nyumye mu ngatto kituufu mbanyi yakalulumba wana kalulunka kuba kati.
Makati. Aha, naye. Mpola. Mpola. Ah. Eh. Bili. Kwata unaotwale special. Tirwatika. Nja kuzaayo wamu. Akasalirawo mukadde. Mukadde segeza endagala z'empombo tukozesa buno. Lulina okubolaga nga lulamu. Nga terulinimu wadde n'ekituli. So. Kamanyi sala. Mukadde zino zonna nku. Zino. Baika bamanyi. Mukadde osojo nditetewa. Alright, mbakulisayo mu nnimiro gye tubadde ndowooza mulabye tusaze endagala ez'oluwombo ez'oluwombo ndowooza osobola obulaba bulagala buto ate tusaze ku butooke bwa ndiizi era mukadde wuyo awagala akambe so obadde okimanyi tino obulagala bw'oluwombo buno bumaliza obbuyulubuza osooka n'obwanikako mu kasana ne bugondamukko nga tonaba bukwata bukalira nga bwe tugenda okuba nga tukulaga so tugenda kukusaba oba ngenda kusaba otambule nange ndowooza osobola wuyo mukadde ayulubuza atandikidde ku bulagala obw'oluwombo then ezigenda ossembayo z'endagala ziri ez'okusaanika zo ziraba nkulu kitegeeza tokozesa lulagala lukulu ng'okola oluwombo ddala endagala z'empombo ze tusibamu olina okukozesa akalagala nga kato then omaliza kayulubuze nga mukadde bw'atulaze omaliza okukayulubuza kwata osooka okaanikeko okaanikeko mu kasana then ngenda kuba nkulaga step endala then endagala ziri ennene z'olaba enkulu ze z'okusaaniika amatooke then bambi ngenda kusaba kwata video like oba tonaba gikwata like etambule egende ku muntu omulala then oba tona subscribinga osobola nga ofuna recipes za buli kanaku then ekyakwata osharinge n'omuntu omulala oba tewalabye party eyasoose please omaliza okulaba eno ddayo olabe wa gye twakoze eki gye twatandikidde then enkya tosubwa party ey'okusatu. Twagaye oluwombo lw'empombo bazibabulira ku ssanja n'olyoka oluyisaawo omuyogwa ogenda zoono nabono
So kati obona osobola okukozesa ng'emizingoonyo. Ozangambye babukolamu n'ekibbo. Ozangambye babukolamu n'ekibbo. Alright, jjukira nze Chef Josh Omusiisisiisi. So awo mukadde nga amaze otulaga engeri gye tulubuzaamu endagala zaffe both ez'empombo n'ezaki n'ez'okusaanika. Kati awo nga tuli mu preparation bannange, nga tukyali mu preparation eno twasazeewo documentary eno olw'ensonga mpanvu tugikole mu episodes ezaki ez'enjawulo. Kati awo nga tuli mu preparation era nsinga ddala okwebaza ttiimu yange, mwami Muyinza, nyina mu David, nyina mu Fadi, nyina mu Douglas, bangi bonna badde behind, ne mukadde ne muzzukulu we ne muwala we bonna baakola omulimu gw'amaanyi okusobola okubeera nti neno documentary yaffe ebeera successful. Era kino nkikusaba tosubwadde paati yonna. Kati awo mwami Muyinza ng'akutte akakumbi ne mukadde nga bagenze okukola ki? Okusima muwogo. Okusima muwogo twasazeewo kwagala sooka kulaga engeri emmere gy'ogijja, because mukimanyi nti n'abantu abasinga temumanyi ngeri gye basima muwogo. Engeri emmere gy'ogijja okuva mu nnimiro paka w'ogenda ogituusa ku ki? Ogenda ogituusa ku ssowaani yo. So kyobula no twasazeewo tusobole okubeera ng'ekintu kino tukikolera nga kyaki? Nga kyanjawulo. So awo nga basikayo twandikiyise ekikolo, ekikolo kyaki? Ekikolo kya muwogo. Bannange ate muwogo w'omukyala eyeekuza yekka aba awooma. Ate kye mmanyi jjajja wange in fact yeyanjigiriza kino, bw'omaliza okuggyawo ekikolo nga n'omaliza okuggyayo muwogo yenna ng'omaze omuggyayo mu ttaka, olina osikwata era n'osimawo ki? N'osimawo ekinnya. Omaliza okuggyayo muwogo yenna olina okukwata era n'osimawo ekinnya, ate n'okwata ku egyo emiti gya muwogo gyennyini n'osimbawo ki? N'osimbawo muwogo. Era ako nako kankabawe abalimi, akabadi ako nako kankole ki? Kankabawe. So awo nga bamaliriza Efaadi ne mwami Muyinza ne mukadde nga bamaliriza okusima muwogo, so nga bamuleese ku preparation. Waawe tugenda okukola ki? Okolera buli kintu kyonna. Ngenda kusaba tosubwa episode ey'okusatu. Fooka that tobako episode yonna gy'osubwa. Ngenda kusaba video bambi ogilaikinge, nkwekayiridde bw'ogilaikinge egenda ku muntu omulala. Ngenda kusaba okwate osharinge n'omuntu omulala. Njukira nze Chef Josh Omusiisisiisi omusomesa. Era nga tutandikidde mu Buganda, naye nga tetugenda kukoma wano mu Buganda wokka, tugenda kgenda ne muki? Ne mu cultures ezaki? Ezenja. Era gwe nawe nange oli eyo ng'oyagala kufuturinga, oyagala kutukyaza ewammwe mu kyalo oba up country, yonna gy'oyagala okutukyaza, naye ng'ogenda futuringa otulage emmere eyo, engeri emmere culture yammwe, emmere engeri gyefumbibwamu. Ngenda kusaba ompatisapinge nsobole okubeera nkola ki? Nga nkukyalira. Nze Chef Josh Omusiisisiisi omusomesa, tusisinkane mu part oba mu episode ey'okusatu. Tobaako episode n'emu gy'okola ki? Gy'osubwa. Gamba n'omulala.